Kusembele wano kabona makwateko muterere maka n'emirembe kibeho mula musembele wano naye kati agenda ati lwaki olutemberwa jjajja olubise lufayo lubikkule bwosinga okunyuma tolana osinga okunyuma sembera wano balikubekwa ekifaananyi nsembereyo nze luno lwe bayita olusaggo abantu abasinga tebalumanyi ndowooza olwawo lufaanana olwawo nnyo ku lusalwani omuntu alulina abasinga bamanyi lutembe naye luno baluyita lusaggo olulabi awo no katonda wabajjajja eri emizimu emisamba abalamu n'amayimba ekitonde katonda wange namugereka gululiisoddereserubale guludeozi katonda wabajjajja nguusa atakolere aho nno kyetonde katonda wanga namugereka gululiisoddereserubale gulude eddoboozi lugaba wa byonna alaba tuyimiridde mu mbuga y'omusajja omukulu jjajja waffe omutabaazi omusajja omukulu bwola akabombo kasajja kiranga ekisaazi kizuuzi kikonda kiini kiri maviga mukulu maama nambaga nanziri nanseko kiini kibi kisaada kidanda ise jayigombe mwenna mbakoola ku lwa muzukulu wammwe Kayiwa jjajja Kayiwa ye mukulembeze wa Kiboga ye mukulembeze wa Uganda laba ono ye nabbona we era ye naalongo we Saalongo tujja kudda okubasibira ebbona okusaba omukulembere obawo obulamu obawo obuwangazi obawo okufuna obawo okunyweza obawo okweyagala nkama nkamuntu obawo okulya n'okunywa obawo eddembe eddungi jjajja obakulembere obulamu bubeere bwa mirembe mukama nga amayembe gaddemu gakole gatabaale jjajja omukisa gonna guddewo nsaba katonda w'abajjajja abawo omukisa awo nno bakabanga Basaalongo emizimu gy'abajjajja baffe gyonna emisamba abalongo n'amayembe balubaale mwenna jjajja mwebala okukola mwebala okukuuma mwebala emirimu kino kyekiggwa ky'abatabaazi jjajja mbasaba mutabaalire ddala mukulembere buli nsonga yonna ebe ng'esobola okulama mukama wange ka muntu jjajja mwebala okukola mwebala okukuuma Saalongo mwebala ewaawo jjajja
Waswa. Quatro clipes mira. Sokola bakitaffe mu Tonda Saba Kabona Jumba Luwo aligaweesa nkwaniriza mu disitulikiti yange ey'Ekiboga. Lino ly'essinzizo lyaffe ery'omutukuvu Maama Nakayaga. Naye jjajja tukwebaza okuba ng'ositudde enzikiriza y'obuwangwa n'ennono mu ggwanga Uganda. Okuzaawula omwana w'omuddugavu waka si gwa kuzikira omulembe omutinzi omutuusansi. Amanya abadde mpitibwa Kalunda Jackson. Obadde osoma ddiini ki? Omukatuliki nawe akatulika kamanyi. Kati olonze erinnya ki eriddamu ya Jackson? Lajja Ddungu. Toliddayo madini g'abazungu. Teri kuddayo. Awo nno Katonda w'abajjajja omusajja omukulu Ddungu ne banno b'oyita nabo jjajja weebale okukola weebale okukuuma weebale emirimu. Nsabye omwana ono omubukalire ddala era omutabaalire jjajja agenda akola ensonga zo nga bwe mukansidde olunaku olwaleero atukuziddwa agende bakuvuguddamula. Kamira. Tokukamira tuli ku lutabaalo. Erinnya kyeriddamu lya Abe Kiwanuka. Tolidda mu madiini g'abazungu. Awo nno Katonda w'abajjajja era omusajja omukulu Kiwanuka. Oyo kyetonde Katonda wanga Namugereka Gululiso Dene Serubaale Gulude Ndoboozi Lugaba wa byonna omuweerezaawo jjajjaffe Kiwanuka andi badde manyi nti badde manyi maasoge galaba osanga galubindi nga baba gazina taddamu kulaba. Awo nno mukama wange Ssaalongo jjajja weebale okukola weebale okukuuma omuweerezaawo Kiwanuka muwe obulamu muwe obuwangazi omuwe obutabaazi omuwe okukola ono ye Kiwanuka nkwongeddeko n'erya Lubowa. Kiwanuka Lubowa. Katonda w'abajjajja kulembere genda bakuteekeko ddamula. Namubiru Harriet olonze erinnya ki? Nakayima. Obadde osoma ddiini ki luli naalugusembera pembe. Tola mukono nga mukristaayo. Tolidda madiini g'abazungu. Harriet alinnya ennyonyi jjajja Nakayima atuule. Awo nno Maama Nakayima mukama wange weebale okweyimirira ensi eno. Weebale okutukuza abazzukulu Harriet linnya ennyonyi odde gye wava ono si mukristaayo. Genda bakuteekeko ddamula. Maama gw'obadde ani? Kwata n'emikono ebiri. Jeeni obadde osoma ddiini ki? Ekyeriddamu lya Jeeni? Nabuzaana Namukasa. Weddira ki? Fumbe. Oyina erinnya ly'effumbe lyonna? Ery'effumbe gwani? Nalubwama Namukasa Nabuzaana. Nsabye Jeeni olinnya ennyonyi odde gye wava ono ye Nalubwama Namukasa Nabuzaana era mukkiriza mu nzikiza y'obuwangwa n'ennono. Genda bakuteekeko ddamula Katonda w'abajjajja kulembere. Erinnya ki eriddamu lya Dorini Nambaga. Awo nno Katonda w'abajjajja ery'emizimu emisanvu abalongo n'amayembe ono mukazi mukulu Nambaga. Maama Nambaga mubukalireko ddala omutuleko muwe obulamu n'obuwangazi okufuna n'okunyweza ensawo butabulamu jjamba. Genda bakuteekeko. Ki? Bukatuliki. Olonze erinnya ki eriddamu lya Isaaka Mukasa. Tolidda mu madiini g'abazungu. Awo nno jjajja Mukasa Isaac alinnya ennyonyi adde gye yava ono ye muweerezaawo Mukasa. Nsabye omuwe obulamu omuwe obuwangazi okufuna n'okunyweza jjajja nsabye omukulembere olutabaalo luno. Genda bakuteekeko ddamula. Ekyobadde osoma ddiini ki? Bwa Busiraamu. Olonze erinnya ki eriddamu lya Abdu Kayizi. Tolidda mu madiini g'abazungu n'ag'abawalabu. Awo nno Katonda w'abajjajja ery'emizimu emisanvu abalongo n'amayembe jjajja Kayizi bukalira ddala omwana ono Isaac Abudu linnya ennyonyi odde gye wava mu buwalabu ono si muwalabu. Genda bakuteekeko ddamula. Ayuda ataddewo obadde osoma Bukatuliki. Alonze erinnya ki eriddamu ly'ataddewo? Lubowa. Tolidda mu madiini g'abazungu.
awo nno omusajja omukulu bowa ne banno boyita nabo gwe Kyetonde Katonda wanga Namugereka Gululiiso Dene Sserubaale Gulude Ndoboozi nsabye taddeewo linnya ennyonyodde gye wava ono ye Lubowa. Awo nno Vincent nsabye olinnya ennyonyodde gye wava ono ye Nsubuga Bamweyana nsabye jjajja Bamweyana omukulembera omuwa obulamu omuwa obuwangazi omuwa obugagga omuwa okweyagala genda bakubeko ddamula Bamweyana mugende mugoba eddiini baamana ya Busiraamu kati olonze linnya ki Nabuzaana Nantege Christine ne Asifa balinnya ennyonyi tufune Nabuzaana. Awo no jjajja Christine naawe Asifa linnya ennyonyi ono ye Nabuzaana Nantege jjajja mukulembera omuwa obulamu n'obuwangazi azaale n'ezzadde emizimu emisambu abalongo n'amayembe gwe Kyetonde Katonda wanga Namugereka Gululiiso Dene Sserubaale Gulude Ndoboozi nsabye okulembera omuzzukulu ono omuwa obulamu n'obuwangazi Julius linnya ennyonyi eridda ku gwana olonze linnya ki Kiwanuka obukale weza nnyo omuseza ganyamba nakomolera enjegere omuseza ganyamba nakomolera enjegere Simba